Empake zo mwule gwe kumi, eza East African Interparliamentary Games zingide olunaku olwokubiri wale Lugogo mu Indoor Arena eranga baka parliament ab'enjawulo bavuganya mizanyo egitali gimu okulaba nga mwana tunabo ate balaga ebitone byabwe. Muzisoosewo olunaku olwaleero ttiimu ya Uganda y'abakyala esomozezza eya Burundi mu kubaka bwegikubye obugoba 6-10 wokka. Eggwanga la Tanzania muguzeeko likuba erinnaalyo erya Kenya n'obugoba 28 ku bugoba 23 mu muzannyo oguwagiddwa ebitagambika. Channel 44 TV esobodde okwogerako ko n'amu ku bakise ba Tanzania era nga mwana tu baweze nti bakujawo nag'ombuto okulabanga ku luno ekikopo baddayo nakyo. Kwanza mwalimu ameweza baada ya kushindwa kota zote tatu, mwalimu ametupa maelekezo mazuri ambayo tumeweza kuyatumia, ndio maana kota ya nne tumeweza kushinda na lengo letu ni ushindi katika michezo hii ya mabunge ya Afrika Mashariki. Our target each today was just warming up. Just any team coming from us from tomorrow just going to beat them hardly. They just get prepared. We are going to beat every game from today onwards. Thank you. Ate muzanyo ogwa volleyball Uganda yasoosewo ne Burundi era nga bigenze okugwa nga Uganda eguwangudde n'obugoba 3-0. Omubaka Gaffa Mbwate Kamwa ategeezezza nga Uganda bwelina amaanyi agaddamu nate okusitukira mu kikopo kino olwo nno ekomewo n'obuwanguzi. I'm seeing Ugandan team, parliamentary team, winning all disciplines and mainly football, athletics, netball and volleyball. Kyokka newankubadde biri biti ono yennyamidde nti mwana tu ebalayo emizannyo gino byandifa olw'amawanga kati gamba nga Rwanda ssaako ne South Sudan obutazeetabaamu. Kizibu nnyo mpozi ziyinza kutugatta mu by'emizannyo nga bwe tuli tugenda kuzannya tusala ku masavu tusala ku ndwadde, ekyo kisoboka. Naye bwe tuba nga twogedde nti kutugatta mu politics kizibu, nti Uganda bwe tuba nga twasala ne tugamba nti kasita buli munnayuganda yenajja ayinza okutukalakata paka lasti n'atukulirira ku kaliba ne tumuwalula ng'akyafuga, ate nga bannaffe bo balina ekkomo ku bisanja nti bw'ojja emyaka ebiri genda owummule, ekyo tekisoboka. Wabula amawanga okuli Uganda, Kenya, Tanzania ssaako ne Burundi ge gamu ku ago ageetabye mu mizannyo egy'omulundi guno nga mu gino n'omulimu omuzannyo gw'omupiira ogw'ebigere, omuzannyo ogw'okubaka, ogwa volleyball, ensero, ogw'okudduka, golfu ssaako n'okukasuka ziddaati. Abel Kitako w'ensonga yakusakidde eggulire lino kula 45 by'emizannyo.